mugamba mutya mwe nabali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasa mugere maaso nojegatako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video katona ku lwairo mbayitidde eddagala eryo liyitibwa akabalira ku mugongo, abalala bakayita nakitembe, abalala bakayita Musibya Nyiriri. Njagadde nkabalage nakateekayo kojje kali eyo. Eddagala eryo lyemulaba lirimu ebika bya mirundi 3 naye ebika ebyo tebyawukana nnyo. Okulaba nti byawukana olina bitunuulya butunuulizi, naye ekirungi ekiriwo mu njijanjaba tekayawukana. Engeri gye kajjanjabamu tekayawukana, kajjanjaba bujjanjaba kyekimu bwonna, naye nga bulinamu ebika bya mirundi 3. Singa obeera okatunuulidde enkula yaako nga bw'okalaba ojja kulaba ng'akamu tekafaanagana kannewaako mu ndabika n'enkula yaako. Waliwo akakulira ddala wansi nga kalandira wansi, naye nako nga kali bwe katyo nga kalina obusigo nga bukulira ku mugongo. Bakayita akabalira ku mugongo, abalala bakayita nakitembe, abalala ne bakayita Musibya Nyiriri. Ebiseera ebisinga eddagala lino liba n'erinnya mu kusinziira kye likola n'enfaanana yaalyo. Balituuma erinnya mu kusinziira engeri gye lifaananamu, kye lijjanjaba. Bwe kityo bwe kibeera. Kamanyi okukula ne kagaziira ddala, kasobola okukula ne kakwenkana mu kiwato, ne kakusinga namu mu kiwato obuwanvu nga kadda waggulu, kamanyi okuwanvuwamukko. Ate mulimu obumu nga bwo tebuwanvuwa bukoma wansi. N'olwekyo njagadde nkabalage mukeetegereze, njagadde okategeere nti keeko ke bayita Musibya Nyiriri bwe katyo bwe kafaanana. Kanoonye ojja kukalaba kangi nnyo, ojja kuba okalaba, ojja si weetegerezaako ogezeeko okukanoonya. Kaba n'obusigo wansi eno ko katerako wansi ky'oba olaba nti baakayita akabalira ku mugongo. Era naye nerya Musibya Nyiriri nalyo livaayo liba likulaga kuba bwe kaba kasaako obusigo obwo busimba layini. Mukeetegereze, kigenda kuba kirungi nnyo bwe kityo bwe kiri. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.